Bagara nyo, yona jamu sinzi okubanga mugoberera mukutu gwa Ugandan lifestyle. Nze segaba morishite. Abantu abali ebweru munsindikira message mungamba sega wa ly'ensenene tezigwa. ly'ensenene zigwa. Abamu baba saba nti banensindikira yo kasente ndiye ku ly'ensenene. Hata abamu ne bawulira nti banange ly'ensenene teziliyo kati baagala kumanya mazima ly'ensenene zigwa oba tezigwa. Abantu saba sente z'okulya ly'ensenene batulimba oba byaddala. Mu mbeera bwetyo embeera y'obudde ndowooza byebimu ku bikyagaanye ly'ensenene zino eno okubeera nga zibuuka. Byebimu ku bikyagaanye ly'ensenene okubeera nga zibuuka. Naye mukulembeze yagambye nti mubuuza ly'ensenene ng'enswa temwazibuuza. So mu mbeera bwetyo kino si gwe mulundi okusoosa okubanga kibeerawo mu 1997 era ly'ensenene zaabeerako nga mwene embeera we ziri tezaabuuka nnyo. 1998 gwe gumu, then 1995 gwe gumu, then ne 2006. Kitegeeza tekitera kubaawo naye era kyali kibaddewokko. Kati jukira nti omwezi ogw'ekkumi n'ogumu baagutuuma museenene. Kati ensenene zino eno zigana maso n'okubanga zizaalira nnyo mu bbugumu. Kati enkuba yatandika okutonnya ne mu mwezi ogw'ekkumi ogw'okutobba we zirina okubiikira amagi ng'era etonnya. Kitegeeza tewaafunawo kaseera na kabugumu magi gali eri kubeera nga gaalulwa. Kati enkuba etonnya ssaawa zino ekyamazima nnyingi. Enkuba esobola okutonnya ku makya ssaawa 11 n'eddamu ku 5 ate era n'eddamu ekiro gy'emirundi 3. Eyo enkuba tesobola kuleeta nsenene. Newaakubadde nti era ensenene zijjira mu nkuba naye ate n'ebeera esusse. Kitegeeza embeera y'obudde yakyuka dda. Abantu bagenze maaso n'okubeera nga beewola looni. Oli n'afuna looni n'agula amapipa n'agula amabaati. Basasula amasannyalaze. Gomacho kitegeeza okusasula amasannyalaze n'oteekako obwo butaala ate buganywa. Olunaku ne luggwaako. Ekiro kyonna nga tokwasizza wadde akakutiya k'ensenene nti kaakano ogenda katunda kitegeeza ki? Ekikopo ky'ensenene bw'ogenda mu katale kya 1,500. Kya 1,500 naye nga jjukira nti we ziba zigudde kibeera kya 1,000. Kati mwene embeera tekubeerako kwe lugezigezi na kwerondalonda anze njagala nnamu z'osanga w'oba owulira z'oyagala ng'ekyamazima ekyoyo ky'ensenene kikulinnye era z'oba oteekeddwa okulya kubanga osanga omudala gumu ogulina ensenene. Kati olw'okuba nti enkuba munnange etonnya nnyo zino ensenene zitera okubuuka okuviira ddala mu mwezi ogw'ekkumi n'ogumu ne zibuuka mu gw'ekkumi n'ebiri. Kitegeeza abantu batandika okulya ensenene nga tuyingira November wuyo December bali mu nsenene n'essaawa zino eno twebuuza ensenene ziriwa. Naye njagadde okukolera eno emboozi ng'ambagamba nti banne balina okubeerawo enteekateeka eri abantu abateekateeka okukwata ensenene. Ensenene zino eno ziwa abantu bangi nnyo emirimu. Abantu bagula amabaati ne pipa nga bamanyi nti bagenda bisuubuza bakwasiba ensenene. Olina kakangula amabaati gange n'amapipa gange abakwasi b'ensenene sizoni bw'enaatuuka nga mbibaguza. Kati baabigula buli omu alaba ensente zinatandika kubuuka taba na nsonga lwaki abigula. Awo waliwo loosi. Abakazi bakeera mu butale ssaawa mu 10:11 ne batandika okukongola ensenene nga gwe mulimu. Ng'omulimu kongola nsenene. Omulimu kongola nsenene. Kali nabaabo basaliddwako. Abantu babeerawo ng'omulimu gwabwe kutambuza nsenene. Olinga atambula ddo tuddo atambuza nsenene. Naba wano nadda wali ng'atambuza nsenene abonawo wagadwa. Kati buli muntu
abadde yayingira ekibiina ng'agamba sizoni we n'atuuka nja kukola mu nsenene nfune ssente abaagula amapipa gaabwe n'amabaati nga bamanyi tebagenda kukwata ensenene abandi bayingira mu looni oli n'asingayo ennyumba nga mukyala we tamanyi n'agamba waayi bwe nnaakwata ensenene sente zange zijja kukomawo kati nabo basula kutebu kye bagamba ki ekiriwo ki ekibadde abantu bo ssente zaabwe baziina abantu ssente zaabwe baziina 10,000 esobola okulaba lunaku ensenene naye tebazirabako abantu babuukinga dda obufo n'agamba we zinaagwa wano wenja otteeka akameeza kange akataasa kange n'ebbaafu ntandike okutunda ensenene kati teziriiwo okitegeera so mu mbeera bwetyo ensenene weeziri naye za buseere era zibuuka kitono wano ensenene ebitundu bye kisinga okubuukamu kuliko Masaka, Bundi Bujjo, Luweero, Wakiso ne Kampala. Kale ne walala zibuuka entunutunu. Naye mu mbeera eriwo kati apana. Bwe twali mu COVID etakisi nga zireeta ensenene. Bwe twava mu COVID era ng'oli abalabalamu okubonaabona n'abasaabaze ab'okunoonya ng'ebikutya by'ensenene gy'ebiri nga nabyo babitikka ensenene ne bateeka mmito ne bagimenya ne baleeta Kampala ssaawa zino eno tezirabika. So tusaasire nnyo abantu abayingira eno bizinensi y'ensenene nga ssaawa zino eno ekyamazima tebamanyi ki kyakuzzaako olwedde tuli mu nnaku za mwezi 17 omuntu tannakwasaayo kasente kawerawera kujjayo ziri opangisiza ekifo opangisa amasannyalaze wagula pipa n'amabaati toyina kyewalabya. So bannange tusaba bammanerenda mwenna abategeera nti nno omusajja yansaba ssente zakukwata ensenene mwetegeke ssente abantu tebazifunye mu nsenene kuba olwedde ebbanga ligenze erisigaddeyo tezikyasobola kuvaayo tusobole okusaasira bano abantu. Nze Sigoba Murishiti.